ya abooluganda ne leero twebaze Katonda nti atuwadde omukisa guno jjo twagambye nti ennaku zino zonna tuzitwale nga za kwogera na Katonda ennaku zino ebbanga lino lyonna ate ne bwe tunaaba tuvudde mu kizibu kino era obulamu bwaffe busigale nga bwa Katonda. Jjo twabadde twogedde ku nsonga y'abantu okwekolera Katonda waabwe, y'abantu okuviira Katonda waabwe, y'abantu okwerabira Katonda waabwe. Olwaleero bwe mbadde wano emisana okuva obudde lwe nazuukuse, obudde buzibu nnyo. Kati mbaddeko ku church, omuntu omu n'agamba nti obudde bweyongedde okubeera nga bunnyogoga, obulwadde buno virus eno egenda kutambula nnyo. Ne mugaa lwaki? Nanga ndi bannasayansi bagamba nti akawuka kano katambula nnyo mu budde obw'empewo. Olw'okuba nno nze ndi muddugavu n'andaba, n'aŋŋamba nti Father, kati mmwe mwesiimye mu Uganda, obulwadde buno tebugenda baluma nnyo olw'ensonga nti mulina omusana mungi. Ne ntulika ne nseka. Nambuuza Father, oseka ki? Ne mugamba siseka ndi nkusekerera kubanga naye ntandise okuseka olw'ensonga nti Katonda ekituufu tetutegeera maanyi ge, tulowooleza mu bye tulowoolezaamu. Kakati nno olw'okuba nfunye challenge eyo gye mbadde, ne nkomawo awaka ne ntuula wansi ne nkola emirimu gyange egy'awaka n'abaana bange. Oluvannyuma lw'okulya ekyemisana ne ŋŋaana edda kanjogeremuuko ne Katonda katono nnyo, ne nkwata Bayibuli yange ne ntandika okusomako. Ne njagala okweyongera okutegeera Mukama waffe Yesu Kristo ebintu byonna bye yakola ddala yali ategeeza ki, bituyamba ki mu kiseera kino, tusobola okuggyamu ekiyinza otuyamba ne tweyongera okunywera, ne tweyongera obugumu, ne tweyongera okutegeera situation eno gye tulimu. Mu kifo ky'okukola ebyo bye nayogeddeko jjo, ne tubeera nti katukole ebyo byokka bye yeetaaga tulabe. Ne nnokolayo ebintu bibiri nga sinagenda kubalagirira mu Bayibuli, ate bwe tuba tusoma awalala mulabe Yesu enkola ye gye yakolamu ebintu. Ne nzijukira nti embeera eno Mukama yagitukwasizza olw'ensonga. Nina jjo bye nabagambye, naye nnyongedde okutegeera nti Katonda atulabye oba yatulaba okuva emyaka gyonna egiyise emabega ng'ebintu nga 2-3 ebikulu byatuvaako dda. Katonda yalaba nti tetuyina kwagala. N'agamba kale, kuba ye agamba yagala muntu munno nga bwe weeyagala wekka. Era mu Bayibuli mwennyini mwe tubuulizibwa ekibuuzo, osobola otya okugamba nti njagala nnyo Katonda oyo gwe sirabangako ng'onanninanye simwagala? Ebiseera bisinga mu busumba mwendi wano mu Greece mwensumba ntera okugamba abantu, ne mu Uganda bwe mba nkyaddeyo ntera okugamba abantu nga njogedde ku topiki y'okwagala, nti ng'oyagala okutegeera nti omuntu oyo gw'olina ye ggwe yennyini, yita omuntu oyo mwembi mukanule amaaso. Eriiso ly'ono gw'otunuulira bw'olaba ng'olabamu ye ng'omanya nti omuntu oyo si muganda wo. Ne bw'oba olaba ng'olabamu ggwe wennyini, kiba kitegeeza nti oyo ye muganda wo, kuba yakuyambye okwetegeera gwani. Ebiseera ebisinga mu mmunye z'Abaganda baffe mwe tulabira ffe baani, era mu mmunye z'Abaganda baffe mwe tusobola okulabira ne Katonda oyo. Zitya abantu bangi tubasanga ng'akukwasa ekisa. Ekisa ekyo ekikukwata tegeera nti ke kaseera Katonda kakuyambye okwongera okukitegeera nti Katonda ali mu muntu oyo. Ekisa ekyo ky'ofunye ng'olaba omuntu n'osalawo omuyamba, ke kaseera Katonda kakuwoze okubeera nti ddala bw'oba olabye n'omusaasira n'otuukiriza n'omalawo ebyetaago bye, ddala oba oli ne Katonda mwogera. Ye yennyini mu Bayibuli mwennyini mwe muli ng'ayogera ng'agamba nti nali musibe temwannambula, nali muyala temwampa kyakulya, nali bwereere temwannyambaza, nayita mu mbeera ennyingi. Abagagga baamubuuza, naye ggwe oba abantu bonna abaaliwo abaasooka baamubuuza, Mukama waffe twakulaba ddi ng'oli bwereere, ng'oli muyala, ng'oli musibe,
ne tutakulambula twakulaba ddinga oli bwerere ne tutakwambaza yaddamu nti buli dwe mwakikolera ng'oyo asinga obuto ku nze mwakikola nga nze baganda bange naddala bwe tufaananya obuweereza mu Katonda feffe nnyini nze njagala nnyo okuwa ekyokulabirako nga nkiwera ku bannaddiini bannange abansinga mu madaala bwe twenkana mu madaala ne bensingako buli lw'oyimirira wakati mu wankaaki w'ekirisiya oba w'ekkereziya oba w'ekkanisa oba w'essinzizo lyonna ly'olimu n'ogamba omuntu oyo nti bw'ategedde Mukama akwagala era Mukama ali ready okumalawo ebizibu byo toola ky'olina okiteeke wano n'akitoola n'akiteekawo ne mukikuŋŋaanya abakuŋŋaanyi b'ebirabo ne bakuŋŋaanya ne babiteeka we babitadde ne wayita emyezi emyaka ng'ebirabo ebyo bwe bitekebwa oba ku ggwanika ly'ekirisiya oba ery'ekkanisa ebivaamu birabirira ffe abaweereza bakabona ba reverends ba fathers baani ba pastors kitugenderako kiri Mukama kyayogera nti nali muyala kubanga ebiseera bisinga twekkusa ku bibala by'abantu abo so nga Mukama yatuwa ekkubo eriyigiriza abantu okuleeta tusobola ate okuddayo okuyamba abo abali mu mbeera embi ekirabo ky'ekirisiya kiyamba abo abali mu buzibu eno mu Orthodox Church tulinawo ekigambo kigamba nti philoptoho ekitegeeza mukwano gw'omunaku oba mukwano gw'omwavu oba mukwano gw'oyo atalina kati mukwano gw'oyo atalina bo bano abayonaani wano baakola enkola bakola amawanika eggwanika eriyitibwa erya philoptoho kwegamba eryo eggwanika lya bakwano gw'abo abanaku nga bireetebwa oba bintu bikalu oba ssente zigabirwa banaku ne babeera n'eggwanika ery'emirimu gy'ekirisiya kugula bubaani kugula misubbaawa kugula ntimbe za kyaki kugula ebintu ebyenjawulo ebyo Mukama abisanyukira naye ate ekirisiya yennyini neekwata mu ggwanika lyayo nga tenagenda eri mu bakwano gwabo nejjamu neeyamba bali Uganda nakula nkiraba kuba nakulira mu mikono gya Ssaabalabirizi Nankyama nti ye nga Ssaabalabirizi teyalyanga bulungi abaana nga tetulidde bulungi Ssaabalabirizi oyo Nankyama mwenna mumanyi nga Uganda nti Ssaabalabirizi oyo yeerumyanga enjala teyayambalanga nnyo bulungi emmoroka ennungi gye yalina President wa Uganda yaliko by then Amin ye yagimuwa ngera mwatuteeka nitugenda mu byalo ebyenjawulo n'akola misa era n'atuusa ekigambo kya Katonda ku bantu ffenna abaana abaakula tulaba ekyo twayiga ekyo era nituteeka amataffaali ku kulabirira abantu ba Katonda ensawo eno endala gye njogeddeko ey'abanaku ku nnaku eza Pasika Christmas ennaku eza bulijjo omuntu yenna alina obwetaavu ayita mu masinzizo ago mu bigo ebyo batoolayo omutemwa ne bagumuwa agenda ayamba abaana be badde ku ssomero bagule ebitabo naye yennyini afune kyayambala n'emmere etuuka waka eyo gye bayita ekkanisa era akulembera essinzizo eryo oyo yayitibwa kabona wa Katonda oyo yayitibwa omwawule nti tewayawulibwa kulaga bitiibwa byo naye wayawulibwa okulaga nti gwe wategeera amakubo ga Katonda ogenda gasomesa abantu abalala bagatambuliremu oyo yayitibwa omulabirizi yenna nti omulabirizi si kulabirira kizimbe we baakuwa office mw'otuula naye okulabirira abantu ba Katonda ate nga nawe weetaddemu nti gwe bwe weeteekamu embeera zo zonna zonna ozirabirira ng'ozifaananya Kristo kakati bw'omala okwefaananya Kristo n'ogamba nze naafaananya Kristo kankole ebyo Kristo by'akola Kristo yakola birungi byereere Kristo yakola bya kisa byereere Kristo yalumwanga nnyo Kristo yakaaba ne ku maziga mujjukire nga bamuyise nga Laazalo afudde mwannyina wa Laazalo ng'amugamba nti singa waliwo omuntu ono teyalifudde Mukama waffe Yesu Kristo yakaaba amaziga ku Laazalo ebiseera bino ffe bwe tugenda ate okuziika
mu kifo kyokka abirako abafiiriddwa ate tujjayo ebibbe ebinene nga birina n'engoye ezibibikkako bwe bateekamu ebirabo ne tubitwala naye nga tusidde bamulekwa abo nga tebalina kye balina ennyimbe ne zituukera ne tudda kyakifyeriwa ebyo byonna abooluganda olwaleero Mukama byatubanja ebyo byonna byatubanja jjo nabagambye nti si kirungi mu situation eno omusumba w'ekkanisa yenna omulabirizi w'ekkanisa kabona yenna nganze omuntu yenna okugamba omuntu nti munnange omanyi nti ekkanisa yo ekyabanja ekimu eky'ekkumi yes ekibanja naye emyoyo gy'abantu miyala embuto z'abantu njala eggwanika ly'amakanisa essaawa zino lye lirina okugjayo ekyo ne litwala ne liyamba kweka okuddukirira Kristo kwe yayogerako bwe tunaaleka ebigambo bya Katonda ebituufu okubyogerako olwaleero ne tunyiiga ne twemulugunya kubanga eriyo omuntu asomeseza nti bannanga bakadde b'ekkanisa tuveeyo tuyambe era nituwa ne ebibuuzo nti kati tuyambise ki tetulina tuba tulimba mu butuufu tulina era Mukama atuwa naye obuzibu tulina bumu nti tetuyina kwebaza abakadde b'ekkanisa naffe tetumanyi kwebaza tetulina lunaku lwe tugamba nti kati olunaku luno lwa kwebaza Mukama Katonda waffe olwabyatuwadde ne byawadde abakristo baffe n'olwekyo mmisa y'olwaleero tugisabe nga kwebaza Katonda bwe tumala okumwebaza okumutendereza omugulumiza n'omusinza olw'obuyinza bwe n'amaanyi ge gatutaddemu bwe tuba twayisizza akabbo ne tugamba nti bannange awatali kutoolako yadde 10 mugende waliwe TV omukyala gwe zaalaga nga munaku afaanana bw'ati mutwaleeyo ebintu ebyo omukyala we bw'aba alina wateeka akayumba mumuzimbire akayumba obusawo wa sementi bwe butyo abantu abakikola balala ennaku ezo nali ku mikutu ginere egya intaneti nga nnengera omwami Basajja Mivule era nkwebaza nnyo Basajja Mivule nti nze sijja kukwogerako bubi yadde okwemulugunya yagamba bannaddiini muswadde nnyo nti omukazi omusamize yaliwo mu kiseera kino yalabirira abanaku munsonyiweko wabadde ogwensiibula wano omukyalo omusamize Maama Fiina naye ekyo nno nze nakitwala bwe nti ku mulembe gwa Kristo waaliyo abalaguzi bwe bamujjukira abasajja abo abaali abakugu mu byemmunyenye bwe babaga nti Kristo azaaliddwa baasituka abasajja abo ne bagenda bamulaba naye nga baali batumiddwa kabaka bagende bamulabe bategeere omwana oyo azaaliddwa embeera ze ziri zitya asobole okulagirirwa Kristo agenda attibwe olw'amaanyi ga Katonda n'olw'okuba nti Kristo yennyini mwana wa Katonda abasajja abo baatuukayo bonna ne bakyuka era ne bawaayo ebirabo Maama Fiina nze saagala nnyo okukwesibako nti oli mulaguzi kubanga nakulabako ng'otodde mu Luisiraamu kye baayita ashahadu ekitegeeza nti wakkiriza bw'obeere ne waffe mu Bukristaayo ate era waliko omukristaayo ndowooza olina erinnya lye wali weeyita omukyalo oyo bwali kyenkya ng'aga nti Katonda mutegeeredde mu kiseera kino era n'ebyo byawaayo abiwaayo olw'ebyo abantu be babawadde kakati Basajja Mivule weebale munnange otukwatako wonna wooli nze nkulabira ku mikutu tomanyi sikumanyi naye naawe bw'onooba ofunye omukisa okulaba bigambo byange bino ndowooza naawe onontegeera nze ndi father mu Orthodox eddiini ya Orthodox nkimanyi bulungi nti Uganda mwenna mukimanyi nti ennamba z'abantu abasinga mu Uganda awo Orthodox Church yeebaddewo mu kusomesa abantu mu kuyamba abantu ng'ekozesa ebintu ebituweebwa ensi ez'enjawulo nga Buyonaani eno Australia, America, Cyprus n'ensi endala ogwo omulimu Orthodox Church gwekola gy'emirimu Mukama gyetwetaagako abantu kinnoomu bye mugenda mukola byebyo ebintu Mukama byatwetaagako
bakabona ba Katonda bw'oba osobola mu budde buno okufuluma mu nnyumba yo newankubadde nawe tolina kyakulya ng'olina abaana bo naye ng'osobola okugenda n'otwalira ku bakkiriza abo ekitole kya sabbuuni kiro y'omuceere ebijanjaalo ekyo Mukama agenda kukibala naye okukubira omukkiriza we essimu n'omugaa nti omanyi nti ye munnange nno Mukama omwerabidde nnyo tokyamuwa tuleme nnyo kubeera kujjukiza kuweebwa naye ate naffe tuweeyo ekimu eky'ekkumi kambategeeze tekirina Mukama nsonyiwe manyi era n'eklisiya eyankuze ey'aba Orthodox kuba sisomangako mu kyaki ndala yonna naye nga nziraba nabeerako ne maama wange nga Mukatoliki nembeerako ne kojja wange nga mu Protestant nembeerako n'eŋŋanda zange Abasiraamu manyi bulungi nti eddiini etoola neewaayo nga bakkiriza bawaddeyo ate neekwata nebaddiza eddiini yansomesa ekyo yaba Orthodox waliwo n'ekitundu mu Bayisiraamu kye bagamba okutoola zaka mu maaliyo kwe kuwaayo ndowooza kyekyali badde obanga ekimu eky'ekkumi munansonyiwa Abayisiraamu ne mmanyi mutoola zaka ennaku zino waliwo ku mikutu gya intaneti nga n'ekizibu kino tekinnatugwako waliwo Sheikh gwe mbadde nga ndaba nga atambula mmotoka n'agenda mu byalo ennaku ezo namwagadde namulabye yayimiriza mmotoka n'asanga omusajja akuŋŋaanya ebicupa n'amugaa binguze naye mu reality yabadde tabigula ne bagenda omusajja waatunda ebintu Sheikh oyo akutte emitwalo 2 n'agiwa omusajja n'amwongera n'emirala 5 ne giwera emitwalo 7 omusajja yayimiriddewo mu kwewuunya teyeebaziza nnyo kiri awo nalinze Sheikh amugambye teweebaza Katonda mugulu omusajja teyafuddeyo Sheikh teyakifuddeko eyo yengaba Katonda waffe gye yeetaaga ffe twagala tugabe baleete kamera tubeerewo mu mawulire nti olwo tugabye ekyo si kwe kugaba Katonda kwayogera gabira ne munzikiza ate eriyo okugaba okutali kwa bintu bikalu okugaba okufaanana kati ebigambo bino nange byenjogera nti eriyo omuntu olwaleero naggagga ali mu Kampala nga yeebase ne ssente ze naye nga takimanyi nti bw'atoola ku ssente ezo n'addiza abantu Katonda yesobola okuwonya obulwadde buno obuluma Uganda olwaleero lwa muntu oyo mukakanyavu w'omutima nze njagala kuteekawo ekyokulabirako zibeere na mpaka abakodo mwenna abali mu ggwanga lyattu Uganda oba oli MP oba oli ki kyonna ky'oli naggaggaani kwata leero mu nsawo yo ogenda olumba abasajja abo n'abaana abali mu slums abali mu ghetto abali ku nguudo abakyala ababonaabona nebaza muganda waffe Hamu namulabye ng'akutta obukadde 10 abuwadde gavumenti kiyitirivu mulanga gwa gavumenti wabula ate Hamu muganda wange singa ku bukadde obwo 10 ekinana wakiwadde gavumenti 2 gokka n'ogamba nti nnumbye families 3 zenda banizina okubonaabona nziwadde emaali obugagga bwo okusiimibwako eri Allah kuba oli musajja mu Islam kwali yeyongedde nnyo mukulu Gashumba Frank yatusoomozezza bannaddiini n'ekyo omukisa omulungi yagenda nti pastor muliriddawa munsonyiwe n'agamba bulijjo mugamba nti mugoba emizimu mugoba endwadde mugaba amafuta muliriddawa ku coronavirus tewali yavuddeyo kugamba ni mujje wano mbawonye naye ate nze njagala okuyimirawo bakakasa nti coronavirus fenna abasawo banna science banna byabufuzi bani singa olwaleero tuzuka nti olwaleero njagala kwebaza President Museveni wateekawo olunaku olw'okusinza mbadde nsaba President okkirize kino nange nkiteese nga munaddiini President bw'anaaba takirabye ba ministers mwenna abakirabye nga musobola okumusinkana munsonyiweko nsaba mugambe President nti eriyo father muna Uganda ali mu Greece era omumanyi kubanga mmanyi nange mumanyi asabye bw'ati waliwo programs ezigenda mu maaso tuddire ku mikutu gya gavumenti ku radio za gavumenti ku TV za gavumenti President ateekawo nti buli lunaku nsaba enzikiriza ensindikira omuntu omwomu oba babiri mujje wano mukole ssaala ey'okwegayirira Katonda
okutaasa ekirwadde kino nga bwe banoonya eddagala nga bwe tunoonya embeera enejjawo ebintu bino byonna bwe tunayita mu kusaba n'okwogera ne Katonda nga tuyita mu bitabo bino ebyatuwandiikirwa ndi mukakafu ndi coronavirus tajja tuluma. Njagala mutuule wansi mwebuuze abakkiriza ba Katonda. America teri agisinza bintu bya mulembe na bujjanjabi na sente. China, Italy, Spain, zino zi Greece, ensi zonna ze mulaba ezitawaanyizibwa ennyo, nsi eziri mu mbeera ennungi. Lumu naddako e Uganda, muganda wange omu, Dr. mu bya bisolo, Dr. Hamis Semanda yambuuza, tuwulira nti crisis nene nnyo mu Greece, mumalako mutya? Ne muga crisis ya Greece si crisis eyinza okugwa mu Uganda. Nti ne bwe twogera crisis abantu baba tebannatuuka kubulwa mmere gye balya ate nga bagifumba efikka ne bagisuula ne kasasiro. Neffe bwe tunayogera crisis nga tuli mu Uganda kiba kitegeeza nti waliwo omuntu agenda okutondoka nga gwa wali enjala gwa wali enjala gwa wali enjala. Ensi zino zibadde tezinatuuka ku kintu ekyo, naye Mukama n'ayagala alaga amaanyi ge. Olwaleero Mukama atulaga amaanyi ge. Waliwo awo ndowooza mu Zabbuli, nkijjukira nnyo buli tuba tuggulawo amasinzizo gaffe ag'aba Orthodox nga tugatukuza, waliwo awagambibwa tuyimba nga tugamba Mukama ojjukire Dawudi okubonaabona kwe kwonna bwe yalayirira Mukama ne yeeyama omuzira wa Isirayiri. Mazima ebigambo ebyo bye tuyimba olwaleero buli lwentula wansi mbijjukira. Lwakubeera abantu tulina ekizibu nti tulowooza nti Bayibuli eno baali bagiwandiikira bantu balala nnyo. Ne Bayibuli zino ze tusoma zaffe ffe bennyini abalivinga obulamu bw'olwaleero nti biri bituwa ekyokulabirako. Omuntu yenna atayagala history mu bulamu bwe era tasobola kumalako na bulamu bwa nsi eno na kutegeera Katonda. Waliwo omusajja namwagadde nnyo mu Isiraamu era Sheikh omusijjukira linnya lyo, yagambye nti omuntu yenna bw'aba alina ekintu kye yali akukoledde ne bw'aba akugambye nti toyitawaawo bakuba amasasi ojja kufa. Mazima n'otoyitawaawo bataano ne bafa n'otofa, genda omujjukire buli lunaku. Ebigambo ebyo tuyogera no mu bulamu bwa bulijjo n'ebitegeeza ki? Katonda atuyisizza mu bintu bingi nnyo. Naye mazima ga Katonda mu ggulu tuzuukuka ku makya. Bano abalina abakuumi, abalina aba drivers, naga driver kuma mmoroka omuliro. Abakuumi ne betega n'oyingira mmoroka n'otambula. Bw'oba Mukatoliki tokubiyedde kabonero k'omusalaba, Omuorthodox tokubiyedde akabonero k'omusalaba, Omuprotestant tosomye ekyoteekwa kusoma, Omuyisiraamu yadde bismillah togyogedde. N'otuuka ku mulimu teweebazza Katonda. N'otandika kuboggolera abakozi bo, n'otandika kweraga, n'otandika kukola kiki. N'odda n'olweggulo bw'otyo awaka. N'oyingira mu nnyumba n'osaba mmere, n'olya n'okola ki nga teweebazza Katonda akuyambye okuba nti emmere yo girina. Kino kye kigezo kye tulimu olwaleero. Mukama ayagala atulabe ebintu Katonda byatwagalako kulaga kwagala, kubanga amawanga gabadde gakyayeganne waago. Laba Mukama ekintu kyakoze atuwadde ekintu nga kiri uniform. Nga bwe tunaga nti essomero lya Gondi lyambala uniform ya red ne black. Tutegeragana. Naye ye Mukama akoze bw'ati, agambye nti ekigendo obbagatta oba America ne Uganda abanaku ennyo, ne Rwanda abanaku ennyo, ne Sudaani abanaku ennyo, bulwadde buno n'abuleeta. Ffenna batugambye mubeere mu nju zammwe. Ffenna batugambye tetutambula. Katonda bw'aba ekyokuba mu mayumba n'obutatambula si ye solution, era tetujja kuwona. Tujja kufa ffenna tuggweewo. Katonda solution gy'ayagala eriki? Ffe kudda gy'ali. Kuyiga kwetoowaza. Waliwo bannaddiini bannaye bentera okugamba amalala malungi, nange waako ndabika nina amalala. Naye ate kirungi amalala ne gabaako stage w'ogakomya. Waliwo abantu abalina offices ng'oyagala buli kaseera weerangeko office yo. Bw'obeera musomesa headmaster nga buli kaseera obuli abantu nze nga headmaster wa wano, nodda ku parade n'ogamba abantu nze headmaster. Abaana bakumanye gwe headmaster. Nodda mbasomesa nze headmaster. Abaana bakumanye gwe headmaster. Nojja mu lukiiko lw'abasajja nze headmaster era bamanyi nti headmaster yayogera. Naye
teriiwo yali asitwenaga. Mukama Katonda mwebaza nti antadde wano njogereko gye muli bannange baana mmwe. Mukama Katonda mwebaza nti ampadde okubasomesa ne muyita mutimba masomero. Notimba essomero n'olaga essomero eryange lyakoze first grades 8 era tugenda kusala endongo nga twebaza Katonda olw'okuba ntwafunye first grades 8. Endongo gy'osala bw'ebeera etandika terimu yadde essaala. Amasomero bwe tuba tugaggulawo nga tegalimu yadde essaala. Saagala kubalwisa. Ngenda kusoma ekyawandiikibwa kino gye muli bwe tuba Mukama atuwadde obudde. Nsaba abalina Bibles mubikkule. Abalina Bibles mubikkule. Luka essuula ey'okuna olunyiri olusooka wennaakoma njabaga nti wano wenkomye. Ngenda kusoma mangu tulabo oba tunaafunamu akadde akenyonyola. Agamba bw'ati: awo Yesu ng'ajjudde Omwoyo Omutuukirivu n'avaayo ku mugga Yoludaani, Mwoyo Omutuukirivu n'amutwala mu ddungu. N'amalayo ennaku 40 ng'akemebwa Sitaani. Mu nnaku ezo teyalyanga n'akatono. Awo bwe zaggwako enjala n'emuluma. Sitaani n'amugamba nti, obanga oli mwana wa Katonda, lagira ejjinja lino lifuuke emmere. Yesu n'addamu nti, kyawandiikibwa nti omuntu taba mulamu na mmere yokka. Awo Sitaani n'alinnyisa Yesu waggulu, era mu kaseera buseera n'amulaga obwakabaka bwonna obw'oku nsi, n'amugamba nti, nja kukuwa obuyinza okufuga amawanga gonna era nkuwe n'ebirungi byonna ebigalimu. Byonna byampeebwa era gwe njagala gwe mbigabira. Kale nno gwe singa ofukamira mu maaso gange n'onsinza, byonna bijja kuba bibyo. Yesu n'amuddamu nti, kyawandiikibwa nti osinzanga Katonda Mukama Katonda wo era gw'oweerezanga yekka. Osinzanga Mukama Katonda omu era gw'oweerezanga yekka. Awo Sitaani n'atwala Yesu e Yerusaalemi n'amuteeka ku kitikkiro ky'essinzizo, n'amugamba nti, obanga oli mwana wa Katonda, sinziira wano weesuule wansi eri, kubanga kyawandiikibwa nti Katonda aliragira bamalayika be bakulabirire, era nti balikuwanirira mu mikono gyabwe, oleme okwekoona ekigere ku jjinja. Yesu n'amuddamu nti, kyawandiikibwa nti tokemanga Mukama Katonda wo. Sitaani ng'amaze okukema Yesu mu buli ngeri, n'amuleka okumala ekiseera. Awo Yesu n'addayo mu Ggaliraaya ng'amaanyi g'Omwoyo Omutuukirivu agalina. Ettutumu lye ne libuna mu kitundu ekyo kyonna. N'ayigirizanga mu makuŋŋaaniro gaabwe, bonna ne bamutendereza. Awo Yesu n'ajja e Nazaaleeti gye yakulira ku lunaku olwa Ssabbiiti, n'ayingira mu kuŋŋaaniro nga bwe yali amanyidde okukola, n'asituka okusoma ekyawandiikibwa. Ne bamukwasa ekitabo kya Isaaya omulanzi. Bwe yakibikkula n'atuuka awawandiikibwa nti, Omwoyo gwa Mukama guli ku nze, kubanga yanjawula okutegeeza abaavu amawulire amalungi. Yantuma okutegeeza abasibe nti bajja kuteebwa, n'abazibe b'amaaso nti bajja kulaba, era yantuma okuwonya abanyigirizibwa, n'okulangirira ekiseera kya Mukama
kwatirwamu abantu ekisa. Tusomye kuva ku Luka olusooka paka ku lunyiriro 19. Ebintu byonna mu birabye Yesu atwaliddwa, akemeddwa, akozereddwa kisitaani. Naye yaddangamu kimu nti osinzanga Mukama Katonda omu yekka. N'amala n'addamu n'atwalibwa waggulu mu Yerusaalemi, era sitaani y'omwoyo. Naye nga tusosola ne tulaba nga yasiiba enjala ennaku 40 bwe gati. Enjala era yamuluma bakyogedde. Naye yagaana okugondera sitaani. Tukirelatinga tutya kati ku virus eno erumya abantu kuva mu January, ate abamu bagamba eno virus yali omwaka guli gwaggwa. Naye tabuse nnyo waneeno nga January yaggwako, China ne tukyogerako. Uganda ne batuteeka mu karantini ennaku 14 ezisooka, ndowooza tweyongeddemu. Omwezi gumu tetunaweza ennaku 40. Enjala etuluma tuwowoola njala. Mu kiseera kino mujjukire emabega gye tubadde. Ng'alina ssente ayagala afuuke mukama wo kubanga alina ssente, era naawe ne weerabira Katonda. Olunaku lwa Mukama lwe yatuwa olw'essande okugenda okumusinza nga tusobola kugenda kumusinza kuba tulina okugenda okukola tufune kye tunaalya. Abayisiraamu olwokutaano ne tutagenda kusaala kubanga tunoonya kye tunaalya. Aba 7th day ku lw'omukaaga ne tutagenda kusaala kuba tunoonya kye tunaakola kye tunaalya. Mu biseera bino twefudde bakatonda munansonyiwa. Waliwo article efulumya olwaleero nti waliwo abamu ku ffe bannaddiini abagamba abantu nti ng'oyagala emikisa egy'amaanyi olina okunywegera engatto zange. Sina munnaddiini gwe mpalampa, naye mbyogera ku lwa Katonda wange oyo ali waggulu. Munnaddiini wenna eyawulibwa mu bantu okubaweereza, kkiriza nti oli wansi wa ngatto zaabwe, kye bayita okwetoowaza mu maaso ga Katonda. Teweegulumiza, ne Kristo yagaana okwegulumiza. Teweeyagaliza bingi, ne Kristo yagaana. Kristo yali asobola okukkiriza n'awanuka gy'awanuse, sitaani n'amuwa, naye sitaani olwo yali badde awangudde. Tuleme kukkiriza sitaani kutuwangula. Tuleme kutwala bintu. Abantu bangi musaza abaana bammwe obulago. Omwana n'omuzaala ne bakugamba nti okweyongera obugagga, kwata omwana we muteeke mu nsonda y'ennyumba obeere bulungi. Tufundikidde tetulina kye tufunye. Abantu bangi tuvuma bannaffe kuba tulina ssente nnyingi, tulina emmoroka ezirabika obulungi, amayumba gaffe galabika bulungi, tuli bantu ba kitalo. Munsonyiwe, mpeeyo ekyokulabirako. Omusawo n'osoma obusawo bwakuwonya, Mukama n'akukoppa amagezi, naye ng'okuwonya omuntu weetaaga omuntu oyo bw'ajja, simanyi olw'okuba omusaala gwo teguwera, omala okufuna emitwalo 80 okuva mu mulwadde agijjeewa. Apakasiriza mu bulwadde. Omukyala azze okuzaala, nansi n'oboggolera omukyala n'omulangira nti sigwamu olubuto olwo. Lwaki wafuuka nansi? Lwaki oli midwife? Oliwo okuyamba. Omukyala Mukama ng'akyakumya omwana oli mugumba, naye nga waliwo omwana gwe bakuleetedde katugeze wamugjawo, mwana wa muganda wo, mwana wa gundi, n'obonyaabonya omwana oyo talina musango. Weebuuzeemu nti kino nkikola omwana ono olwaleero. Lyekkubo Katonda lyanjagaliza. Nange njagala mwana. Naye kino kyenkola ono kye naalibadde. Ensi ez'amaanyi ne muweesa ebyokulwanyisa ne bitta abantu. Kubanga ate mwagala amaanyi. Kakati bwe muba mwagala amaanyi ate ne mututta. Ne muweesa ebyo byonna bye mugamba mu sayansi. Ate ne mumaliriza nga mugamba nti bannaye tufa tuggwawo tukole tutya. Lwaki tetuufe? Tulina okufa kuba Katonda teyatwagaliza kujjawo bantu be. Wano atugambye nti Yesu yasoma ekyawandiikibwa. Mu kyawandiikibwa ekyo kyali kiraga abantu nti ekiseera kituuse. Abantu abasibe baakuteebwa bave mu makomera. Abazibe b'amaaso baakulaba. Abatawulira baakuwulira. Era bwe yamala n'azzaayo wali ekitabo abantu ne beewuunya. Naye yakomekereza abagambye ku 19 nti n'okulangirira ekiseera kya Mukama eky'okutwalirwamu, eky'okukwatirwamu abantu b'ekisa. Baganda bange mu Katonda, ekiseera kya Katonda okulangirira ekisa kye kino. Tewaliwo kiseera kirala.
ekisa kya Katonda kigenda kulangirirwa kati mu biseera bino nga tuvuunuka ekizibu kino. Naye ekisa kya Katonda okulangirirwa ate ffe tulina okukola ebyo byatwagaza, ng'okumujjukira, ng'okumutegeera, ng'okumuliraana, ng'okubeera okumpi ne waali. N'olwekyo mbasaba era mbakubiriza abooluganda tweyongere okusemberera Katonda, tukendeeza amaanyi. Ennaku zino ndabye abayimbi bangi nnyo abayimbye ennyimba ezikwatagana ku bulwadde buno. Muyimbye nnyo nga mulabula abantu ki kye bateekwa okukola, naye waliwo ennyimba ezibuzeemu nga zo zibuzeemu akagambo nga Katonda tumuyite ayingire mu mbeera eyo. Bino byonna tubikole kale ne tusooke ye Katonda waffe. Olwali ate mbaddaawo nga ate waliwo munnamawulire agenze eri abayimbi bageraageranye oluyimba lwa gundi ne gundi luliwo olusinga. Eyo gye tuyita egoismo oba mu luzungu gye muyita ego. Okwemanya okwo Katonda ayagala twetoowaze twejjemu okwetegeera okwemanya ennyo. Mu kiseera kino tewali kitwetagisa kwemanya. Oluyimba olwange lwasinze olwa gundi, message eyange esinga eya gundi, nedda. Message Mukama gy'ayagala olwaleero yakugamba bantu be nti twayonoona emyaka gyonna, tubadde n'amalala ebbanga lyonna, tubadde n'obukyayi ebbanga lyonna, tubadde n'omululu ebbanga lyonna, tuli babi ebbanga lyonna, Mukama twamukyawa ebbanga lyonna. Mukyuke tudde eri Katonda. Enjiri eyo bwe tunaatandika ogitambuza nti tudde eri Katonda nga tetutaddeemu kawakatirwa nti ntadde wali ekibbo, essaala gye ngenda okukuwa gwe okuva ku ssaawa emu okutuuka ku bbiri egenda okuwanguza. Bino tebikyalimu kuwaayo, tebikyaliko kirabo nti kyekigenda otuwanguza. Bakama bange munzikiriza mwendi munansonyiwa. Naye ekirabo kye tugenda okuwa Katonda ekyasinze kwe kudda gy'ali okwegayira ku makya n'olweggulo n'okusonyiwa. Eri abantu kikwewunyisa n'okutuusa mu ssaawa zino ng'eri omuntu nga oluusi na munnaddiini naye nga naye akyakuta ekintu nze gundi oyo simwetaaga, nze gundi simwetaaga. Nabadde era ndaba amawulire nga bagasimanya waliwo pasita eyayimbulidde pasita munne abasirikale, simanya ate ne bamukwata ne bamusiba. Kakati bwe tubanga bannaddiini tukyalina embeera eyo nga tujja kwewala naffe bannaddiini ne bannaddiini olw'okuba kyaki ya gundi ejjuza eyiyo tejjuza. Kati eky'omukisa omulungi Pulezidenti yatuterawo embeera nti musinze nga muva mu maka gammwe. Ekintu kino Katonda yakirese ekyokuggalawo amasinzizo ge, nti amasinzizo ge twali twagafuula bizinensi. Ffe Mukama okujja okutukuba obuswanyu nga bwe yakuba be yasanga mu ssinzizo lya kitaawe, yatuleetedde bulwadde buno. Naga temujja kuŋŋaana. Naye ate tebaatuggyeko kusinza, era neebaza gavumenti ya Uganda nti yatugambye musinze nga musinziira bwe muyina okusinziira. Era neebaza bakulu b'amadiini abatutte ekintu ekyo. Njagala okwebaza Metropolitan waffe wa Uganda, John alabye emmisa ng'agikoledde mu nnyumba ye n'obuwombefu obw'ekitalo, nga takoze emmisa nti bamulabe nti akola mmisa, naye yakoze emmisa nga mukakkamu. Nalabye ow'Abakatuliki e Rubaga mukulu